kubanga oba osisubira muntu agendede mu gagamera kukwata video ng'abaana bambadde yero bali kuzina bebasa ku bannaabwe bazina ekimbeewo ekisododo nga buli omu yevunise ku munne. I don't know, I think no. Simanyi mwensobola kukinyonyola, but according ku messages badde zimpeebwa n'abantu ab'enjawulo abadde were Uganda ne Uganda kubanga bakimanyi tinze njogera amazima. Bambuuza Jennifer simanyi Fulufiga tabukide media team ya NRM nti ebintu byebakola naddala okubanga bakwata obutambi bw'abaana b'amasomero nga bambadde uniform eza yero ate nga bazina bekwatiridde kyagambye nti si kituufu era bandi badde besootinga mu ngeri eyo. Ajjukira nabaleeterako nini emboozi ne bagamba nti waliwo abazadde bakomplaininga nti abaana baabwe babatwala ku masomero so si kubanga bagenda mu campaign ez'enjawulo. Tuze tulaba abaana nga balabikira ku kamera nga bambadde uniform za NRM nga abamu ziringa kanzu naye nga babaleeta babeerewo. So ne bagezaako kubanga bakiwakanya nti baleke twagenza okulaba ne bagamba nti tekiina buzibu. Kakati obuzibu buli awo nti lwaki muba mu recording abaana bano nga bali mu kuzina weewaawo abayimbi babeera waabo naye amazina ago tisi matuufu. Abaana beekwatiridde muli ebase ku munne kwegamba nti tebikiraga kifaananyi kirungi. Oyo Fulufiga akoledde ku bantu avuddeyo ate nga byonna bigenda mu maaso n'ensonga za kikeni zikyalanda era nayo talina bigambo biwoomu. Avuddeyo n'ayogera ku nsonga ezo nakuba omulanga nga we womumanyi ate tawemudde woowe naye agitunuddemu nakuba omulanga nti ministry oba minisita mukulu Balamu ntayanguweko akole ku nsonga zino nti kikeni yeetaagibwa munda. Amanege y'amasigo ne galebera oh my God banaikana sitaani omwana yeetaaga simanyi ndi muzadde naye si kizibu okwogera n'omwana yeetaaga kuboola oba kuttisa mayinja oba kiki oba kuboola atya. Mmwe temunnalaba vidiyo zenjogerako tojja kutegeera kyenjogera. Ate simanyi lwaki abantu bangi bali ebiseera tebata vidiyo. Simanyi mwana ono kimutwalisa vidiyo bwe ziti. Simanyi video lwaki azitagwa ne jajja oyiro oyo simanyi oyira amasamasa. Omwana aliko omutuli gwa bbi gwonna. Tukyali ku nsonga za kikeni era abantu b'enjawulo bavuddeyo kubanga boogera ku nsonga zino abamu ne bagamba nti ne batuuka n'okubulaminga maama we mbo teyandibadde avaayo okubanga ayogera ku nsonga eno. Kikeni obutambi buli obwasooka oba bwali obwasooka oba bwaddako teyabwewakana yagamba nti bubwe naye n'agamba nti ekintu yakivaamu bwali bwadda era n'akaabaawo amaziga n'agenda mu depression naye ate buno simanyi bagamba nti buno buli current. Era abamu bagambye nti maama teyandibadde ayogera kubanga buno obutambi kituufu kikeni naye bijjo bagamba nti omuzadde omulungi tokangavula mwana mu bantu nti awo oba walemu adda era gwasuwala. Omuzadde omulungi nti ekintu wekibaawo omwana wo kakati ng'ekyo ekiri mu public maama kye yakoze nti ekituufu alina okujja wano mu public adefendinga omwana we. Alina okujja mu public alage nti ali ku sayidi ya maama we then wanadda eri akole kyayagadde kyonna oba amukuba migo oba amuwa punishment naye ate tasobola kwegatta ne public bonna tebavumira omwana nedda kubanga ekyo kijja kuleetera ate abantu bagambe nti olaba ne maama yakyogedde olaba ne nnyina yavaayo nedda. Omuzadde omulungi ne bw'obanga oli muzadde ng'oli ewaka omwana n'akola ekintu mu maaso g'abagenyi tolina kukola ki kumukangavula gwasuwala
kubanga oba walemwa dda okubanga okangavula omwana olwaki omukangavula mu lujjudde lw'abantu. So maama kye yakoze kye kituufu kuvaayo adifendinge. Oba mujjukira obutambi buli ku mulundi guli by the way abasinga maama twali tetumumanyi, naye maama juzi wano yavaayo n'agamba nti ku mulundi ogwo yapanishinga kikeni n'amuggyako buli kimu kye yali yamuwa, n'alekeraawo musasulira renti, n'alekeraawo kumuwa yadde Rw10 nga tayagala mmanya. Ebyo byonna ffe twali tetubimanyi. So katuwulire ono kyagamba. Video nziyina eziri fuulu azeetaaga you inbox. Chicken teweewakana. Video eziri mu kutambula sizo eno gwa gireese obuzeebuze zino eziri mu kutambula zizo nkadde. Bannayuganda nabanyonyola ku mukutu guno. Waliwo akakutu ka app kebeeyambuliramu ne bakusasula. Okiwulira? Ba TikTok abe Kenya abasinga obungi bakalimu. Bannansi ba Kenya basinga okakozesa ennyo. Tukize tugaane ono chicken ke yalinga alimu ke yalinga akolerako. Yalinga yeyam ebyo byonna byakola mu ka video mu video butambula so ati kali nakamu bu video wa chicken bunjo lwensonga nti bye yalinga akola ebyo binyini byakola mu video byokola ne bakusasula. Kyovula mukwano gwa kire kiwasima kiri sibichi kwana echi nako noli omuwala n'echi bye yakolanga na kiri ekiwala ekirala mukwano ebyo bikwano byabwe ebyo ebiwala emirimu gyabwe gyali gyakubeera kwa akakutu ne bayimirira wali ne beeyambula abazungu ne babasasula. Era bino chicken byakola mu video zino bye bisasuza wekwata agera olaba byakola bali babazungu basambuza buseegu na kuseeguwaza na kutambuza mukwano gwa bikukujju. Kati kano ka video kali mukulaga ka video katambuza ka video yennyini eyakatadde azibikiriza biye bikadde bitambula. Naye ng'ekituufu kiri nti chicken gwa eno n'obulamu bwo ebyo tebijja kuva ku internet gwa kennyini gwa birimu kubanga akakutu ako omuntu asaswa $1 oba mmeka ne video n'azijjayo asobola sasula $1 video n'akola ki kyova nagamba nti kalinga jembe abakayingira babanyameshiwa ddiru kagenda kumala kabaloope bw'otunuulira Kenya ba TikTok abakalingako kanini basindi bona video z'amaani ezifuluma. So chicken na bano simali pusibani bye balimu oba babivaamu kati simanyi. Ekyokubiri mama wa chicken why don't you keep quiet? Zino ensonga nga bwe ziri mama to oyugerako zaaki ovaayo owasaidi nga kiki lwaki tosirika zina amazina go teryakuganya obulamu bubwo kola byonna byoyagala ne lwaki oyogera ku nsonga nga zino ez'omuntu omusajja omukulu omwana gwe wazaala n'omusindika ku nsi ne yeeyambwa anaakunaamiriza ne yeesigasige ne yeetiwula mu video nga feesi ye naye ennyini n'ovaayo ate nawe igwe. Nze kyenyinza okusaba maama sirika toyogera ku bintu bya mutabani omuleke ye ababyogerako kuba ye museegu wajjo ye muleke ave yabuzebuze abantu ate obutambi obulala yebuzebuze musibwebwo naye ng'obutambi bwe butambula. Byebyo ono yagambye nti maama yandirese omutabani n'abyogerako yekka nedda alina okubeererawo omwana we bagamba nti azaala ekibi akola ki alina okumubeererawo kubanga asigala mwana we mu buli mbeera yonna. Ebisigadde ebyo bajja bikolera behind the scene oba amukoze eki oba amuvumye oba amukonkonye ku mutwe tetudda bimanya ne wano mu public alina okuvaayo abalage nti munnange adifendinga mwana we. Nga tuvuddeko munnange waliwo ebifaananyi bye tulabye nga omukunja atasera nga wansi ayambadde red nga waggulu yeesaze yero ate ne bagamba kyokubadde ono yakakuba hit gye bayita sure win nga buli omu amanyi ate ekyabaddewo kiki omwana amukoledde akatambi. Omukunja atasera kati ogenda kutugamba ki? Ogenda kutulimba ki? Ddala ki kyoyinza okunnyonnyola eggwanga ku kino ekintu ky'okoze? Nawabeera nga content n'oba ng'osaagamu busaazi kino kyokka ky'okoze kimala okugobya mu nuupu. Kati gwe tugobye tokyali komuledi waffe.
ebiyimba byo tebinyuma, ebiyimba byo tebikyatunyumira, n'akayimba ko ke watukubidde akagenda mu londo oba tulumbe tubadde tukusaba okakyuse okayimbire NRM. Kino kyokoze nedda baaba, awo tetuba na chance. Tula nti Bobi Wine yatugamba mutwa abantu chance. Kino kyokoze mukana akaseera, kana akaseera tetugabira mu chance. Tetusobola kugabira mu chance. Nedda. Ekifaananyi niwe kibanga kikadde, niwe kibanga kipya, tetukyagala kumanya. Oyambala otya ekisaati kya NRM? Oyambala otya ekifaananyi nga kiriko Museveni? Ate ng'ogamba oli wa Nuupu. Mukunja atasera tugobye ne ku kitebe todda, ne ku kitebe tosala obuwagizi obufunye, tukuwadde obuwagizi bwaffe, tukuwadde amasannyalaze, okoze ssente bakuyise buli wamu, n'olaba okukola kintu nga kino ng'olaba nga kisoboka. Omukunja atasera nedda ssebo olimbi. Munyampi gwe genda tukuwonye, genda. Uyambala otya ekisaati kya Museveni? Kanywa musaayi. Asse baganda baffe ne kati byawamba tannaba kubata. Waliwo abamiisinga bakibalama baddamulira tetubalabako. Oli mu kuzanyira mu maziga g'abantu. Bannayuganda kano ke kaseera tugenda mu protest vote 2026. People power, our power. Amubuuziza Mukunjo ojja tugamba ki? Ajja bagamba esaati yabadde muwonya mpewo. Wabula Uganda oseka wokaaba. Agambye nti n'ebiyimba tebikyanyuma, luli byali binyuma naye kati mbu tebinyumidde nawo abange bikyajja. Nze ndiwo kubanga ndibatuusaako era ndiwo kubanga nkola ki ndubawa. Ate tubadde tukyali awo, waliwo waneeno ate na omukyala amanyiddwa nga Ziti Rosemary Namayanja alina ebigambo byayogedde naye nga si birungi. Omwana amuyisizaamu eggaali. Njagala owulirize ekikazi kino. Leero kagwake kekole ki? Kubanga ekyo ekikazi bakiyita Rosemary Namayanja, ki Deputy Secretary General wa NRM. Bali eyo batambuza njiri munda, bayingira eyo munda, bagenda bagamba abavubuka kagwake ketonye, Kyagulanyi tasobola kubeera muki mukulembeze wa ggwanga Uganda, baba bakufiirawo kulemesa bannayuganda okwenunula. Nekino ekikazi ku sitole yakyo abantu bakwewuunyisa. Buli kibi kyekiri kikijjemu NRM. Ekikazi kino kyemulaba Janet yakijjamu nnabaana. Nga lwaki akijjamu nnabaana? Kyali kimwagalira tinka habulwa. Ko Janet owange kankujjemu nnabaana. N'amala okijjamu nnabaana. Ne bakitwala ekyankwanzi ne bali ekyo ne batuuka n'okisiiga siriimu. Bamala okisiiga siriimu kigenda ewaabwe ku kyalo Mayirikiti. Kitandika okusiiga buno obuvubuka obuto. Obuvubuka obuto kigenda kibusiiga siriimu. Naye waaliyo bangi abaali bamanyi sitole yakyo. Abazadde ne batandika okwecwacwana. Kyalabanga bikiswaza nga ne bakigoba ku kyalo. Ne kiryoka kiddawa, kidda gye kibeera. Tekiina toyina woosonga nti oba kiina akalungi ke kyali kikoze nti oba kaakano kigenda kufa tekizadde NRM yebikituusizzaako. Naye okumanya obusiru ndwadde mbi. Bakitega butezi kafo mu Deputy Secretary General. Kiri wali eri kirwana okufiirawo. Kirwanyisa Kyagulanyi, tajja kufuga, tulina okulwana, tulina okufiirawo. Byo tebifaayo. Oba ensi eyonooneka kigenda kugireka kyokka nga tekizadde. Kati ani agenda okiruma nti owaayo ensi eyonoonese ngenda girekera omwana wange. Olwedde tekizadde. Biri eyo bitambuza njiri eyo munda. Nti tulina okulwana. Njagala mukitegeere kino nti Museveni wano enebweru ku gulawundi kyamulemedde ddala. Kati amaanyi agataddeyo mu njiri mu buvubuka banoonya bagenda kutaasa gavumenti yaabwe naye nga tebagiyina. Tebamuyina agenda kubataasa.
bannange kagwake ketonye tulina okulwana tulina okuba tugenda kubawa ssente nsimanyi mwongere ku ezo ze muyina babadde bamanyi buli eyabaddeyo bamugjeeko essimu kumbe tulinayo abaffe kati buno obutambi bututuuseeko butya. Wow, webyo naye bagamba nti information is power. Teffe tubaawo kubanga tubatuusaako information zonna zonna nga wezitambula waneno mu ggwanga Uganda. Waliwo security alerts ezitambula ate nga nazo ziba nkulu nnyo naddala nga tuli mu kalulu era nga tugendera okuba nga tutuuka mu kalulu ka 2026. Wano waliwo information agambye nti information eno endala yabadde yasharinzeeko era n'abagamba nvuga obutambi butuuke ku abo bekikwatako n'obulala bubuno. Bannayuganda mbebaza okubeera nga mwasharinze message era mbasaba n'eno togiraba wekka kubanga mwangambye nti ensonga eno togikolera video emu era okusharinga kusinga likes kubanga kyetuba ekikulu kyetuba twagala message kutuuka ku bannayuganda bazuukuke era message yatuuse ku communities ez'enjawulo ez'abannayuganda abawangalira mu nsi ez'enjawulo ne wabaawo communities ezantuukiridde wallahi ng'obusajja bwatulya dda. Abasajja bo bakola strategy essaawa eno nti in case bwe basomoka oba bwe basimatuka uprise y'abannayuganda babeere nga bo bakola dda strategy justifying nti ddala baawangula abantu baabalonda bayingidde community z'abannayuganda bawangalira mu nsi ez'enjawulo ne baga nti mujje mu registeringe endagamuntu mukole ne biometrics olw'ensonga nti kiyinza obba zibuwalira era kizibu okola fake identity omuntu n'omuyingiza mu data nga tomukozeeko biometrics kuba buli muntu alina ekinku mu kyanjawulo tekifaanana kya munne kati ne batagetinga bannayuganda abali ebweru w'eggwanga kubanga bakimanyi nti abali ebweru w'eggwanga tebatera kudda dda Uganda ne baga nti katutagetinge zino community tubajjeko biometrics era mwe bajjako biometrics munaatusonyiwa okubeera nti eno message teyasaasaana kimala mumanye nti mwalonda dda era mwalonda mu 7 nga bakujjako biometrics. Njagala okutunuulira community ya China kubanga ono omusajja Muhammad Mubajje essaawa ya leero ali China okusinziira ku chat eyo nga bw'ogiraba ne namba ye yessimu yeeyo ab'oku TikTok sisobodde biteekayo olwa community guidelines za TikTok video bayinza ogiwanula naye bw'onoogenda ku Facebook video eno chat eyo mweri ne namba yessimu weeri mubakubire ennamba ezo nziteekayo mubawulize bubi n'okugezaako okudisaminga bayinza okwagala okujja okuyiwa omukojobo mu information eno kati abo abasajja mubakubire mubawulize bubi temubawumuza kati bayingira community nga bw'olaba community ya China ne babayita nti mujje tubaregistering endagamuntu. Njagala muwulirize ebigambo bya ambassador wa Uganda China then nzije nfungule ebigambo bye. Hi everybody, my Ugandans in China. It's Ambassador Juju. I'm the Consul General here in Guangzhou. I would like to make this registration for you, for your national ID as easy as possible. So this is what we're going to do. Tomorrow we're going to change locations. We're coming closer to Tong Tong. We are going to set up at Ryan's Ugandan restaurant. Many of you know where that is. If you don't, I will put the address. I'll make sure that the address is shared with you. This is closer for all our traders. Jagala mujje mu registering for the new national ID and Echidala. Even if you're just here visiting and you're able to go and register for your national ID, your pickup point will only be in Kampala. Your pickup location will only be in Kampala. Your pickup point will only be in Kampala. Kati webuze bw'obutaba buyaye abantu baba basumbuwa baaki nti mubajja ku mirimu gyabwe mugamba nti we're making it easy for them ate pickup location eyina kuba Uganda. Omanyi lwaki ekyo bakikola bwe kityo? Bonna abaregisterinze tekuli n'omu akuga nti bamuwendaga muntu ye then kati jo ndigisteringa ki lwaki tonindira ddala nga nzize Uganda kubanga ne ID bw'ogindigisteringira eno togenda jimpa. Kyebanoonya olw'okuba bakimanyi nti bannayuganda abasinga tebaddayo kati bagenda kukozesa identification z'abaana abantu okuzikozesa okulonda gwazeeyo n'ogipiikinga bamanya nti kati oyo awaguse naye atazzeeyo kugirondesa oyo baba bamututte. Jjukira mugundi mu kagundi ke nasooso balaga yesterday twabalaze nti technology ono basobola okumukozesa okumodifyinga registration okurimuvinga voters n'okubeera nti basobola okukyusa addresses.
kati gwe bali gestalingire Gwanju China simanyiwa ne bakulaga nti walondera Museveni na kapiripiriti nga bakozesa tekinoloji oyo ekinewunyisa mu byonna bye bakolebwa eggwanga bannayuganda ezo services tebazibawa mu community y'abannayuganda abali e China babagamba mujje mutubali gesitalinge n'emmere yabwerere nga bakosa bannayuganda bannaabwe bennyini okubakunga okubayita mpozi mwena abali ku mukutu banadduuka China mwenna olwaleero n'enkya ambassador awadde order wano ku Lions Restaurant buli amala okuligestalinga okulya n'okunywa byabwerere kati mbulira ye Uganda eyali ageze n'aligestalinga endaga muntu ne bamuwa yadde otuzitwa okunywa bano abatali bubi doga nti bano bali bweru bwa ggwanga Kristi bali bulungirungiko n'emmere yabwerere abazoba wa services Uganda omuntu ajja okukima endaga muntu ye babagala te bamukule mu ssente ono gwe bamanyi olwedda ali e China oba ensi yonna gyali mutali bubi ne bamugaye nti services zabwerere n'akamere twakutegekedde wa Uganda ki gwe bakikolera ekyo olw'ensonga nti bannayuganda abali e Uganda si priority abo tebajja tulonda kubanga bangi abaana betulabye bu video mbulaba nga bosatulatinga ng'abaana babambazza ebisaati bya Museveni naye ng'akugamba nze mpagira Kyagulanyi kati bakimanya abali e Uganda muli bammane nti bajja kumala zibawa era temujja kubalonda kati ne batagetinga bana batajja kudda Uganda nti atazze Uganda tumukozese kati bo beetegeka nti ni kesi bannayuganda bwe batakola uprising kweti kula basajja bano bali bamaze okutegeka nibo mulikeera nga muga nti babba obululu ng'olwedde bakulaga nti mu data ne system eraga nti abantu Museveni baamulonda kuba bannayuganda abali ebweru w'eggwanga kati bangi yensonga olwaleero lwaki olaba ebikampani bikugamba mujje passport zabwere munnayuganda yagala ogenda ku kyeyo gwe jangu mwenna babaagala bweru mufulume kuba mujja muba ba mugaso nnyo nga muli bweru w'eggwanga bwe mubeera wano obululu mwagala kubeerawo ku buwa Kyagulanyi kati bwe mubeere bweru w'eggwanga kaba batwala bamu babasombera na ku bwereere babatwale you are of value nga muli bweru w'eggwanga you are of no value nga muli mu Uganda eyo obusajja nga bwatwetooloola bannayuganda ku mulundi guno bwe tutatwala bano abasajja tetugenda kubajjako mu bino ebintu bya sayansi w'amayanzi ekyo kigenda kusoboka abasajja bakutwala misinde bwe tebasazeewo okugenda mu mirembe bakutwala misinde ekitali ekyo bakyatusitamyeko kubanga n'abayinza okuga nti tuyinza okubayamba bali maluba proving abantu babaagala proof nibe mwandisubide nti banaye mutuyambe tebayina kubanga bwoga nti wetaaga muzungu akuyambe ono omusajja najja n'amulaga nti data alaga nti bannonda kati gwoba okyamunnyonnyola ki abatajja kuwalampa muntu bannayuganda abali ku kyeyo they know how professional abazungu bwe bali nti ye atambula na bintu bya bujulizi ebintu bwe babitambuza by the book si bya parapasi kati omusajja bwajjanga alaga data nti bannayuganda baamulonda abatakyamuzzaako ngalo nga data reflecting nti omusajja baamuwa akalulu olwaleero mwenna babajjeeko ebinkumu byammwe teri yafaananya kinkumu na munne olina ekinkumu gwe wekka toyinaayo mulala akikufaananya kati gwe munnayuganda gwe baakola dda biometrics nga toyinaayo essuubi lidda Uganda gwe walonda dda Museveni ne bwoweekyanga otesaawo eno nti tomwagala ebbanga lyomala nga togenda kudda Uganda toyina ndaga muntu yo wamulonda dda indirectly kubanga tekinologi oli nkakuddiramu nga bwe nakugambye they can modify registration they can remove voters using that technology and change addresses hali Gwanju nga yalonze nakapiripiriti tusisinkane mu video eddako amoto mmaze okugyewunyisiriza oli ku Legit TV 256 teweerabira kubanga osubscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga ebisigadde butereva mawulire nja kubanga nga kuwa era nja kubanga nga kutuusaako wona woli wona wosinzidde sigala naffe tova